Kati kakati amunange buli muntu womukwatira ku kintu kya singa okwagala era aba alina okwanukula na bukambwe. Gw'osobola okubeera onoogamba nti nze omuntu kasita akwata ku kino n'ag'ombuto ng'ajjayo, omuntu kasita akwata ku kino n'ag'ombuto ng'ajjayo. Era waliwo abantu b'otasuubira kuvaamu bigambo bimu na kukambuwala nnyo okulekanga omunyigiriza nnyo. Mayi bagamba nti w'onyigiriza nnyo ennyindo ogireeta omusaayi. Kati omukyala Grace Khan ono agenze maaso n'okubanga akola vidiyo ng'alagira ddala mukambwe eri abantu abagenze maaso ku social media ne bamuvumira omwana. Kale ekimutankudde sikimanyi, naye sooka owulirize naawe otegeere lwaki mukaawo. Mubuma abaana b'abantu mwebaani mmwe bemasiikiini, koma nnyo k'enfunzi. Abaasiranasirana dedda fena tuli nfunzi, but you people mupushinga omuntu okujja baasamira. Mwenna benna mubikole mmwe bimalaya mmwe, do not ever temugulanga olutalo ku mwana wange mmwe. Mubuma mwana wange mwebaani mmwe bimalaya mmwe, ebijjamu embuto. Mubi mubi wa nyoko, mubi wa familia ya mwe. I am here to abuse you too. I mean, you people, yours. Mulinga vikoli mo, mwa sirana. Taka ndekende bila mdo mwa, ndekende bila mwa gulaba ncheba mpuli danga, ndi mkwa sama. Mufumo mwana ange, kwate mngena kuno nyomu kwa mwe. Mufumo mwana ange, nasirise. Ngenda bamba lida. Atebuli chikoni miachafu mio mwana ange. Nkumanyi. I know your page. I know your account. I know everything. Attack me. Mumvume. Mama nyida mwe. Mama seeking. Mumvume mwana ange. Mumvumanyi nyo mwe. Walumbe mwe mwaka forumbe mwe. Mukute mwana ange mkomparing on everything stupid of you. Kuma nyoku pu. Mufenga temuzade. Nisabe katonda bakoli mirembwa mwove n'olubuto ku bodo gwe ku kabenje. Omwana one gwo kirire magombe. Cause muli babi nyo. How can you abuse my daughter? Mama mtute ku photo shoot mwembwa mwe. Temumanyira mwana walumbe mwe muvusikirire mukirire magombe. You do not know how much I suffer and how much I hustle to be with my daughter. Mbwa mwe, temudemuza okumanyira omwana wange. Buli alowooza okumanyira omwana wange, enda kufa naawe. Tomanjezia sende zanga, have my money, stupid of you. This is my receipt book. Eno receipt book yange mwe. Temumanyi engeri gye njiriba naye, mwe mami jikebedde, esooka yajjula endala n'eddako. Temunda muku manjila mwana wange mwe, walumbe mwe. Mwe ngake nja kuwacho muku wa musale kwa mutwe. Mutwele muzite kwa my daughter, ngeenda kuwe na bita. Temunda mufu mwana wange mwe. Zino zele za mwe. Temudanga muku manjila mwana wange. Temudanga muku. Never in your life. Stupid of you. Ebigambo ebimu tugenze maaso n'okuba nga tubitemamu kubanga abadde awemula. Naye ono kati ndowooza oba muntu waakumeka kubagenda maaso n'okugamba nti nze wonkwatira ku mwana n'enjala nzijjayo. Mwana bawaliri Gravity omutujju yagenda maaso n'okubanga akaaba n'agamba kale waalivumye nze omuntu omukulu naye n'omwana talina musango n'ogenda maaso n'okubanga omuvuma. Kati nno waliyo abantu ba abekyetaaga kumanya. Oba mwana oba kiki ye nga avuma muvume. Kati none ekibala kisinga omuyombya agamba omwana wange lwaki mumuyingiza mu mboozi zammwe, lwaki mumuvuma ndi kiri? Bannange tukkirize tugaane. Omuntu asobola okuba nga mbutuufu tavaamu kanyego wadde n'ekintu n'ekimu, naye ate onyigiriza ennyo ennyindo nakugambye ogireeta omusaayi. Omukyalo ono andoza siye muntu abadalabikira ennyo mu ntalo ndi kino oba kiri oba kiri. Era mwabira baawo ye ne kojja kitonsa nga baawukanye
tewali yo nnyo lutalo wadde ffe baba mawulire twagenda maaso n'okubanga tugafulumya tewali yo nnyo lutalo kati ono yagenda maaso n'okubanga afuna omwana we amawulire gafuluma nagalaga nti alina okubanga wa Prince Omar era agamba nti abantu bagenda maaso n'okubanga batyoboola eddembe ly'omwana we bamuvuma bamujerega n'ebirala bannange ennyongero bajjukiza ateriiyo mwana mubi abaana bonna bonna ziba malayika za Katonda babeera bafaanana bulungi tukonsidalinge butya bwe tusobola okuzaamu abaana abo naye todda ku mwana wa muntu kugamba nti omwana kino omwana kiri omwana kiri kale wadde nono ebigambo byagenze maaso n'okubanga ayisa mu kamwa ebimu tebyabadde biwoomu kubanga obanga abantu nga bana bataano be bageze maaso n'okubanga bakuvoolera omwana ate kati n'abalala balina abaana kati omwana wadda ku social media n'alabanga owemula n'alabanga ovuma olw'okuba oli munyiivu kitegeeza ate naawe oba olina omwana w'omulala gw'oli mu kwonoona kuba ssaawa zino osanga mwana myaka 5-6 ng'asobola okugenda ku social media munnange n'anyiga essimu era nga bakabira n'amasimu abaana batandika okukabira amasimu ng'alina omwaka gumu kati awo about omwana w'emyaka 6 munnange agenda okutuukayo nga gwe amukola ebigambo bwe bityo oba gwe ayomba mu bigambo bwe bityo kitegeeza waliwo obusobozi okuba nti naawe obeera oyonoona abaana b'abantu w'abalala so ng'ate ky'obeera okola osanga naawe oli mu kulaga busungu kati nze ndowooza nti obusungu bwe tuba tubulaga tumanye butya bwe tulina okubulaga noonyereza osipootingayo omuntu omu oba babiri b'omanyi nti abavodde ekitiibwa ky'omwana wo osobole okuba ng'obatwala mu mbuga z'amateeka ate n'abalala balabire okwo kuba kati awo n'ovaayo n'ogamba nti kino nakino nakiri baba tebajja kulekera awo omanyi kati abantu essanyu lye kwe kulaba nga gwe gwavumye ekintu kikuluma bwe kikuluma abajja kugenda maaso n'okubanga alemera ku ekyo kuba amanyi ki ekikuluma so bw'okola bukozi ebikolwa ojja laba nga buli muntu asirika yonayonayona gy'aba ali si nti nzikiririza mu kusibisa omuntu naye ate omuntu nange atuuka okuvvoola omwana omwana talina musango mba sikikiririzaamu so kati nnenya abantu bonna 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 abagenze mu maaso n'okubanga bavuma omwana w'omukyalo oyo ate n'omukyalo oyo nengenda maaso n'okubanga munenya olw'ebigambo bye yakozesezza ng'ataakinga ababakolaki abo abamuvumidde omwana munnange abalala abalabya kakatambi tebaakuvumyeko era bawonna kukuwalira wamu naawe okuba nti baakuvumidde omwana naye ate nabo babeera n'abaana nga tebandiyagadde akuwulira bigambo weebityo kitegeeza n'omuntu eyalibadde ku saidi yo ate walabanga naawe olulimiro si lulungi ayinza okulemwa okudda ku saidi eyo so okusirika kirungi ate actions speak louder than words nnyongero bagamba abaana mubajjenga mu ntalo z'abantu abakulu na mu buli kimu gojagamba nti omwana w'omuntu tafaanana bulungi ate weekange nga gw'owa gw'ozadde afaanana obulungi mwana wattu awunzika mubbi awunzika byakola tebitegeerekeka n'ebirala so ng'ono gw'ovumye yagenda okubeera omukulembeze w'enkya so twegendereze ebintu ebimu bye twogera ku bantu naye abaana tebaba na musango mufube nnyo okulaba nga mubajja mu mawulire nze sigabwa mulishiti.